Weewaawo, bweza nnyo bweza ddala. Nze Omulangira Omuchwezi. Sifura yabizi n'erindo lyoha. Sifura amanya go gwani. Tetwekaddiyira dda. Ffe bataasoma kakati. Kale. Saafula. Anti olwo tukuyita mu Luganda oba gwe Saafina. Saafula, saafula wafuna obubaka ayinza gamba wula mulangira atondibizza ku luno n'okatagga bukatazi. Kyokka kati kati olwo Hussein awulira otya banne ng'olinnya lyange ng'oliyita bw'otyo saafula? Ffe tuyita okusinziira ku myaka gyaffe. Ogambo kano kawala kange kasaafula olwo nno mbw'oyita sifula. Saafula nti jjajja mweneekaddiyidde sikyalaba. Omwana nge saafula yafuna obubaka ekisooka asoose na kibuuzo. Ayina gyali atambuliza ensonga eyamaze ebbanga nga tagendayo. Kakati saafula mu bubaka agenda okulaba ng'agenzeeyo n'asangayo kizibwewe. Kizibwewe n'amukakanya n'amugamba ekyantamisa ebifo by'embiri. K'olirinnyayo tolyawukana na mpewo. Empewo zibeera zikulinnyako buli kadde era ne gundi bwe yagendayo zaabanga zimulinnyako buli kadde. Kati naawe weetegeke bw'ogendayo bwe gutyo mpawo kuwannaanya nga zitembejjoba. Saafula ng'eyavaayo addamu alaba nga bali waka ne muganda we lusozi. Kiraka ndoza ali ayagalanga kufumba kacyayi. Sifura akwata ekidomola okuva mu kiyungu agenda aleeta amazzi. Kati ng'ayogerezeganyamu ne mwannyina ku nsonga y'okugenda ewantu eri gy'amaze ebbanga nga tebagenda. So gye yafunyeyo mu bubaka. Kakati mwannyina ng'amugamba, tombuulira tombuulira, awantu eyo wantama. Ngendayo ntukula bulungi. Ngenda okomawo engatto zange zonna nga zaddugadde. Ebisooto byeyo byantamisaayo kale siweetaaga ngendayo lwa kizibu. Okitegedde? Sifula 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 mwana wange bw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe n'akati akali emogga ke kalimu ensangi saanukula ejjinja nkuteeremu akalooko. Osanukula ejjinja bakuteeremu akalooko ova eri gye wali olowooleza. Gwe n'omugamba mwannyoko nze ndaba amagezi funa buutusi. Buutusi zino zigenda kukuyambako togenda kufuna ttosi. Era zo teziddugala nga ngatto zo. Kyokka oli ayagala kutambuza ngatto tayagala buutusi. Lwaki omuwa ekikola nga samona nga ye baamutumye samona? Safuli sifura kakati ebifo by'embiri tebitengana na mpewo. Kituufu musambwa kye gwagambye. Kizibwewo mwana wa ssengaawo abeera mwana mulongo mwana wa mama nabuzaano. Kuba mama nabuzaano yatudde mu kitundutundu kya ssenga. Naakulabulako nti ebifo by'embiri ho amaanyi gabeera eri ogw'omweso. Bw'olinoonya ensonga erubaali ali kulinnyangako. Kagobadde oyagala okola ebintu nga tebisibya kulinnyako jjajja era omunoonya
akutuulinga ko ku mutwala mule katato nonya wachi nga twegala kuogerereko nane rubali ne mwagala mufula mayembe gano mbu ati simanyaga mu banga banyabo ne basebo rubali temujja muwanika mu banga rubali abera yo bwato ye tugambe tutya nti kya bei kiba kya bei koko tebagifumba katogo Lubaale tebamuhanika simanya mu lukaayi simanya mu biki. Kakati mukadde. Lubaale ajja kulinnyako bakuwa mu nsu. Naye eri gye wali olaze jajja yagaanyeeyo gye mwalaganga. Eri wayatula linnya lya mwannyoko lusozi. Lwe lusozi lw'olina mu nsonga. Lusozi. Olo lusozi luli mu nsonga zo. Olusozi luli mu bulamu bwo. Sifura. Sobola okuba ng'olaba nti kituufu okola, obulamu bugenda naye ng'ate waliwo otuuka n'onyigirizibwa. N'oddako mu kasonda, n'ogakaabamu, n'ogamba bannange jjajja. Why always me suffering? Lwaki nze? Kubanga mazima gabeewo. Teri mu lubaale ate buuza kantu ako. Nze mbabuulire. Mbabuulire okuggyako ng'ensonga zino tezinnaba kumyusa bulungi maaso. Enviiri ne ziva ku mutwe ne zidda ku bigere. Tosobola buteebuuza otuuka ekiseera ebintu ne bikugatta n'ogamba jjajja naye lwaki nze. Lwaki kyenkola kye kifa? Lwaki omusajja gw'ensetinzo mulungi bwe tugenda okubeera? Mba ndi awo. Mama nga abebbinedde n'eriiso eriringa ng'endege nga bamuntwalako muserebende waabwe nfoze ntya ano gy'olaba kamuserebende nga kakubye ebbusu ng'ate nebyo bigula tebabiraba kati otuuka ne weebuuza nga ne bizinesi z'okola ze zifa nga ne ddaladdala mu nsi nalyaki kakati kye kigambo ekyo olusozi erinnya eryo ddala kituufu liba linnya lyammwe naye nga mu butuufu eriwo amannya ge tukola nga tukola ensonga amannya tugajje ne mu bika lusozi nassozi amannya ga mutumba ab'ekkobe ab'engabi kasozi sozi aga amannya buli bw'ogawulira just n'olaba bulabi kasozi omanya by'oliko byonna oba oyolekedde olusozi gambalagala ly'erinnya lya mwannyoko lusozi eryo erinnya mu lubaale lizitowa nnyo olwe lusozi lw'olina mu nsonga zino okola ate ng'olina ozituukiriza ye lusozi twabagamba ab'ekkobe kibanga kuloota linnya kayiwa kasituulaba ng'olabye ku linnya kayiwa mu bubaka bwo oba erinnya mutumba totegana nganya twalina masita waffe kayiwa oba maadamu nakayiwa manya by'oliko byonna biyiise tebiinaayo mulamwa kyokka ate nga mannya ga bika mannya ga kkobe bagatuuma erinnya lusozi olwo lubeera lusozi gambalagala mu nsonga zino eri jjajjawo n'aggamba ono mwannyoko gwe muzimu omusajja gyayitanga ebiri waliwo ensonga ye lwaki gw'ogambye okwambala ga mu buutusi nga gwe si gwazambadde sifula weppanka mu bwasoma sayansi kale jjayo sayansi wonyabo sayansi sifula sayansa mbolo nange nkikkirize nti wama kituufu wasoma sayansi mugenda ne mutwe erijjako mbu abazeeyi bali eyo mu kyalo tebaasoma we have our only sciences enzibu y'okumanya kakati eri gye mwali mutambuliza ensonga jjajja yakutaddeyo ku rosi nga tobuyinza agenda atukula kyekyo nti singa byebyaba tubasomesa nti omuzzukulu singa empewo okulinnya ku mutwe ne gaateekawo ekibbo kyange n'okyeteerawo era pointi eyo twagikoonako k'emabega naalongo n'ensima yali amaze ogiteekako komenti n'abagamba
Omulangira ajja n'asomesa bw'ati ne bw'ati. Ekintu ekyo ky'olaba ng'omuzzukulu okyetereddewo kiba kituufu nnyo. Naye kati wano jjajja akulaga agenda engatto yeetukula buli bw'agenda ewantu eyo adde ekyafu wadde kyeki. Mugenda muli batukuvu ate byemunonyeyo byemugenda okunonayo ng'abanonayo obulamu ate mujjayo bikyafu byereere. Muzimu ne gugamba nakoowa ŋŋendayo lwa butaagaane bujja nti jjajja talina maaso galaba wantu walala. Ku luno n'agamba nkombye kwebaza eribwa siddayo. N'otetenkanya ate munnaye tetulina wewalala we twabadde. Kidomola kino kikwata ogende ku luzzi onona buyinza. Kitegedde? Nero omugamba yambala bootusi kenkuwa amagezi yambala bootusi. Yuulusi zenjawulo togenda kuddugala. Tunaabeeranga olubeerera nga tutambuliranga ku kikola nga ssamona. Muzimu omusajja gukombye kwebaza eriibwa. Siddayo obukyafu bweyo. Kyangu nnyo omuntu okugenda ku mbuga y'omuntu. Nga lubaale abadde takuluma nnyo ate. Jjajja ogenze kwebuuza. Najja kuwa kati. Kati listen, eggulo. Eggulo. Waliwo wano omuzzukulu gwe twatikuddeko ebintu. Bamuwa ebintu bya Kabaka. Amafumu, embiko za Kabaka, olubikono oluddugavu, zigi, mwana atandika butandisi lubaale. Era mu butuufu bino nadde neetaaga n'embibakubira n'ebifaananyi n'embibalaga. Lwakuba abantu bandigambye abatamanyi mikutu gyaffe nti kirabika, fe ababikola. Ekibbo kya lubaale. Emiti gye yamuteeramu. Mulimu obusakasaka nabulabyeko. Ndoza lwadde nga lwezi bombo. Ebombo ndoza n'ebisakasaka ebirala awo. Nga yamuteeramu emiti, emiti gya lubaale gigenda mu kibbo kya lubaale, omuti omusambya, emiyembe, amayirikiti. Ne banna, tugenda kwekalakaasa bane naffe ab'emirimu mugenda okujja bane nga mulina ku ssente banna. Wano ogera okutuuka nga dada asinze ne zona baazimalamu. Nimubuze kakati. Omuyembe, ejjirikiti. Gye twandiyise emiwanga egiwanga ekibbo kya lubaale. Ng'ebintu ebyo bye birimu omu. Nozo bamwaddemu n'omuwanula. Kakati. Olw'okuba ffe tetuvumirira muntu. N'omuzzukulu yabireese nga bimukanudde nga bijula kumutta. Mmwe baana mmwe. Mwatuka kati ddala kituufu kyetaagisa n'abantu bagenda okujja mu mbiri nga balinamu ssente. Kubanga tunudde olukunkumuli lw'ebintu byonna byatwala ssente. So agenda okutuuka okumulambulula okumuwa ekituufu nga ddala omuntu takyalinamu yadde lwabiri. Kitegeera? Baamuwa byadda ate bye bakuwa byamu. Bo baba abakulu babeera babinootinga nga balaba nti awo wasobya, sifula wasobya, wagenda eri nga buli bwe tugendayo engatto zaffe ziddugala, gwatutwalayo. Okitegedde? Kale eyo eba teri byammwe, engatto bwe buyinza. Mugenda muli batukuvu, mugendayo mwagendangayo ng'omanyi nti mugenze kuyambibwa. So mwavangayo ate na bintu birala. Mwavangayo na bukyafu jjajja ate bw'ayogerako bw'atayagala. Eyo wabeera wagenzemu X obutaddamu kuddayo. Musajja omugamba geegeenyaako oyambala ebbuutusi. Lwaki ayambala bbuutusi? Omuzimu guganyeeyo. Bbuutusi kutangira ttosi. Bbuutusi kitundutundu kya bukozi. Omuntu yenna buli kizibu kyakwambala bbuutusi ng'ogenda mu woofiisi. Okitegedde? Kujja ku woofiisi eyaffe ey'ettale. Ey'ennimiro nga ffe abazeeyi abakeera ku nkumbi. Woofiisi ey'ennimiro. Awo oba osobola. Naye eyo byakugobyeyo. Ekitundu ky'okugamba mbu bw'ogenda mu mbiri empewo tezikuvaako. Bakulaga kifaananyi bw'onaatuuka mu lubiri lubaale agenda kukulinnya ku muntu we. Kati ate nga ggwe
Ulorumu nga gwo muzzukulu otya n'okutya lubaale takulinnya ku mutwe. Kati oyagala alinnyaani. Ng'ate lubaalewo. Lubaalewo. Oyagala alinnyaani. Lubaale talina buzibu. Lubaale muzadde. Lubaale ye maama ye taata kati bwakulinnyanga ku mutwe weeyisa engalo mu maaso. Kitegedde? Mpa n'ekadagala. Oyinza okuba olina akadagala ng'omanyi akadagala nanga ninnye ku mutwe. Gwe omutya buti. Eyo baakugobyeyo nnyabo. Okulota nga jewali okolera ensonga. Olaba omusajja agamba siddayo. Eyo oba ovaayo. Odda wa? Odda mu bifo bya mbiri. Omuli amaanyi ago aganaategeera. Lwaki eri engatto za jjajja zaddugalirayo? Jjajja okwambala buutusi kyeki? Okitegedde? Ebyo n'ebisingawo ku NBS Abachwezi Terefayina obusinge. Nze Omulangira Omuchwezi. Otuukirize ensonga z'obujjajja bwo nnyabo. Saafula.